era yampadde omukisa n'angamba wano wajja okwogerera ate mumulaba anfaananamu Pawula Ddiine. Mukama yeebazibwe. Tukubire Mukama engalo eza waggulu nga z'amaanyi. Tuyimushe emikono tusabe. Tusabire famire yonna Katonda aginyweze. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo nyweza famire eno. Famire eno olwaleero ekyagumyegumyeko kubanga tujjuzizza wano wonna. Naye Mukama akaseera kagenda kutuuka nga mu lujja luno temulimu bantu bwe bati. Tukwegayiridde ojjuzeewo bamalayika. Abaana bano babeere bagumu, maama abeere mugumu, obeerawo gwe oli alpha era oli omega. Tosooka ate tokoma, gwe ntandikwa gwe olubereberye ate gwe wekomerero. Tukwegayiridde amaka gano gabeere mu mukono gwo, buli kyetaago kyonna gw'onoogabirira. Bayibuli ekwogerako nti oli taata w'abamulekwa, ate era Bayibuli ekwogerako nti oli bba wa bannamwandu, ate era Bayibuli ekwogerako nti omutonzi waffe yembaffe. Obeerere ddala weyagabirira agaba obulamu mu kifo kino. Naffe ffenna ennaku omusanvu ze tugenda okumala wano ng'omugenzi bwe yalaama. Otuweerewo obulamu waleme okubaawo ekizibu kyonna. Tewali aliirawo kintu n'alwala, tewali anywerawo kintu n'alwala. Tutukuza byonna ebikozesebwa mu kifo kino, n'ekifo kyonna tukitukuza nga tuyita bamalayika okwetwala amakubo gonna. Tyabeera azze mu kunkubazi munnaffe ajja bulungi era bwe kuba kuddayo n'addayo bulungi. Tusabye Mukama otukolere ebyekisa bingi mu kaseera kano ak'okukomyawo emmeeme. Mu Kristo Yesu Mukama ffe tusabye. Ebyokwogera ku muganda wange Kato bingi, naye ebigambo byo byampeddeko. Kato kyakuyigirako kinene nti musajja akuuma emikwano. Nali ne Kato mu myaka gya 9 atuuse kuyitibwa Mukama nga tukyakwatagana bulungi. Njagala kwebaza Alhaji Muhammad Nsereko muto wange. Abantu abo abasatu nze Kato Nsereko batwale tebamanyi nti tubadde ba mukwano nnyo mu ngeri eyo, naye katuli ba mukwano buliddi. Naye ate Nsereko ansinzeeko, tumukubireko mu ngalo mu kaseera bwe kati. Webale Muhammad Nsereko okubeerawo, webalire ddala okubeererawo Kato. Kato aliko ekirala eky'okuyigirako ng'ogyeko okukuuma emikwano, aliko ekirala eky'okuyigirako nti ne bw'oba olina amawulire mabi gatya, relax. Kato yakitegeera ekyali kikwatagana n'omutima, naye ndowooza ffe ffenna abalowooza nga tuli balamu tewaliwo abadde musanyufu kwenkana Kato. Eno ensi tuli bagenyi, tujja kuvaako ffenna, naye amawulire ne bwe gaba mabi gatya, sigala nga yeggwe ove mu nsi ng'ojjukirwako birungi byereere. Nze nalowoozezza nti yandibadde yagenda dda, naye yagaana okwenakuwaza, yagaana okwekubagiza, yagaana okwebowa, ndowooza ng'abavubuka bwe mwogera. So twebaza Katonda olw'obulamu bw'awangadde. Kyensaba Mwami Charles James Senkubuge n'abalala ababadde bawandiika omuzannyo ogwo gwa Silfire, ebirooto bya Kato mubimanyi. Kato tubadde tunyumya, yanyumizaako alina wazimba wano wabadde azimba. Nga gano amakakitola yali ayagala gava kittinga, era ayagala gavaamu aleke nga wonna theatre, nga theatre ey'amaanyi wano production zibiki biki. Twatula nanyumizanga ebintu byana bya bombe, naye nga mu byonna alumirirwa talenti, ng'alumirirwa talenti. So nangamba Kati olaba nali mpangisizza Poli Kampala,
nteekewo siyete y'omulembe naye byakupangisa nangamba natumya entebe za ssente nnyingi waliwe tuziteeka so mbeegayiridde mwami Charles James Senkubuge ne bannabitone abalala abali wano omwami Abe Mukiibi bwe tubanga ddala tusiima Kato tukole ebintu ebi ekisooka ebirooto by'okuyimusa talenti tubitwale mu maaso ekyokubiri ate nga kikulu nnyo nga bwe tujjudde wano olwaleero tuleme okuteekawo ekiwuubaalo ekinene ffenna tutegeddewo tujje nga tubuuze ku baana tumanye ne bwe bali tumanye bwe balya tumanye bwe bagenda ku masomero mbeegayiridde wano tujjudde kati bagumyegumyemu naye ennaku ezinaawera 8-9-10 ng'omusanvu gweddeko gwe yagamba wano wajja kukaluba nnyo n'ennyumba ejja esukke so tufisengawo akadde tukomewo ku lw'okuziika muganda wange nze ngenda kuwaayo obukadde 5 ngenda kuwa muganda wange ensereko nja buleeta enkya nja kusala amagezi tukwatagane essimu ngirina neyanga giina obukadde 5 buyambeko okuziika kubanga kyekisobola okusembayo ng'ettafaali ku bulamu bwe ebisigadde tulambulenga omwana abaana bonna ne maama waabwe mukama abampeera omukisa mwebala okunzikiriza okwogerako gye muli mumwongere engalo